otandise okusiiba. Tawe tuge. Bwegenda mu Bible ku Musa yasiba ngenda ku musanvu Katonda yajjanga lunaku lusembayo. Omanyi lwaki? Kuba Katonda tayogera mubiri gukyafuga. Wosiiba olunaku olusooka omubiri gukyafuga. Tajja. Ogwokubiri tajja mubiri gukyafuga. Ogwokusatu wewegenza mu kusiba ennaku omusanvu. Olunaku olwokusatu omubiri gwa guwanise. N'ayogera mu lunaku lw'omukaaga oba olw'Sande. How to get Mukama yebazi. N'ayogera olunaku olusembayo. Ayogera lusembayo. Ng'omubiri gwo tegukyafuga enjala 10 n'ekwesonyiwa tokyagirowooza nako. N'alokajja n'ayogera. Kwata omwoyo waali strong nyawulira nnyo. How to get foundation. Lwaki Bayibuli tetulaga Musa nti awo Musa wawo omusajja ayitibwa Musa ng'alina Sezaalawo ayita Jeriko Sezaalawo ne Sezaalawo oyo yalina abakazi n'awasaako ati Musa baageza okulunda endiga n'alaba ekisaka ekyaka omuliro ninga tekinyooka. Lwaki tebatulaga Musa awo? Lwaki batulaga Musa kutagira ku foundation y'abazadde be nti bwe bamala okugattibwa ne bamuzaala? Lwaki batulaga foundation eyo? Lwaki bagamba mama wa Musa nti waliwo omukazi n'omwami omuleevi we bamala okugattibwa mu bufumbo butukuvu ne bazaala omwana omuto, omwana omulenzi. Naye maama weraba ng'omwana ono wanjawulo nnyo n'amukweka ennaku 3. Moses olaba Yesu. Yesu baamukweka. Ng'olaba Musa olaba Yesu. Babiri egamba Falaawo n'alagira bato omwana bataba na balenzi abakazaalibwa. Musa n'alusumati nga bamukwesa ennaku 3. Falaawo mu biseera bya Yesu n'alagira bato abaana abakazaalibwa abalenzi. Malayika n'egamba Yusufu kwaya mukazi wo mudduke mugende mwekweke ennaku 3. Awo tugebe ng'olaba Musa ye Yesu. Awo tugebe Musa n'agala ku lusozi ennaku 4 mu ddungu ali ku lusozi eyo. Ne Yesu n'agala mu ddungu ku lusozi ennaku 4. Yesu n'akomawo oluvannyuma ennaku 4 Yesu n'akomawo n'agamba omwoyo wa Mukama ali kunze anfuseeko amafuta okubula ebigambo ebirungi eri abaavu. Yesu n'akola ebyamagero. Musa ava mu ddungu emyaka 4 ng'alonda ali mu ddungu emyaka 4 n'alokajja n'akola ebyamagero by'omisota emito kufuuka emisota. Ye Yesu olwava mu ddungu yataka kukola byamagero. How to give foundation. Lwaki Bayibuli ku Musa wangi esooka tulaga ti wawo omukyala n'omwami Abaleevi. Lwaki bakuna ku kigambo Baleevi? Gwe kina makulu lwaki baletayo ekigambo ky'Abaleevi nga Bayibuli ekusindika nti ddayo emabega? Olaba kibayita omusingi nti Bayibuli egamba omusingi gwe sala kupapa kudduka. Ayo tugende tusome Exodus chapter esooka. Abooluganda tulina okuyiga Bayibuli oba okustudinga Bayibuli. We are not supposed to read the word, we are supposed to study the word. How together? Because in studying there is reading, meditating and writing or recording. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Kuva Exodus chapter 1. Basobola these are the names of Israel. Bakwagana Yakobo yasooka 1. How together? Lwaki Exodus asooka tulaga alaga slavery obudde obuli mu Misiri. Naye bakulaga nti noba tusome oba tonna basoma Genesis bakulaga no they summarize nti awo Yakobo yalina ebika byonna bali abagoberezi bali 7 bwe bayingira Misiri. Bayibuli egamba ebisa bonna ne bafa. Bayibuli egamba ati kabona oba Falaawo n'afa ne wajjawo Falaawo atamanyi Yusufu. Wangi basobola okulaga musingi guno ne babonyabonya nnyo ne babulya nga bafa ne babonyabonya nnyo. Falaawo ayagadde okutta abaana abalenzi. Wangi ayagadde okutta abaana abalenzi musingi gwa Musa. Baga Musa yawona watya. Kati chapter ey'okubiri
egamba etya about this time mwete kiseera kyennyini a man and woman from the tribe of Levi got married. Tuli ku musingi gwa Yesu naye tunagutandika ku musingi gwa Yesu ngenda kulaga tabernacles bibakola table of incense the ark of the covenant bitegeeza kala za purple eza gold eza silver bronze zitegeeza ki oyo ye Yesu kati nkyali kubano introduction kulage omusingi kyeki Bible egamba mu kaseera kano omusajja n'omukazi okuva mu tribe mu kika ky'Abaleevi ne bafumbirirwa ne beefumbirwa oba they got married. Verse yokube the woman became pregnant and gave birth to a son. Tebasawulinya. She saw that he was a special boy and kept him hidden for 3 months. Yamukweka emyezi 3. Emyezi. But when she could no longer hide him, she got a basket made of papyrus, reeds, and waterproofed it with a jar. Abaana abaliza ababatta ababayisirayiri n'owono baali bagenda kumutta bana omwami n'omukyala bazaala omwana mwezi baali bagenda kumutta naye nga maama tagenda mumukweka agenda muleka bamutte kubanga bali mukutta already alina abaana abakulu alina Alooni alina Miriam bamutte naye Bayibuli ekugambye ekyaleetera omukazi okukweka omwana kubanga omukazi yalaba ng'omwana wanjawulo kyekyamukwesa omwana. Katonda yambaza omwana ekitiibwa kye n'abeera nga wanjawulo ng'omuze ku butuuzi n'owulira presence ya Katonda omwana muto mwezi gumu lunaku olwo naye ng'obulamu presence ya Katonda nga Yesu nti Yesu baamulaba nga Yesu muto waati kabona n'amutunulaga ddala kituufu n'omwana wa Katonda n'atiga mutono Yesu nga muto muwere. Katonda tali ku ekyo ky'oli ali ku kyogenda kufuuka era buuza maama we yali akuzaala yalaba ki wali ozaala abaana bo walaba ki Bayibuli ati maama ono Bayibuli tuyiige bulungi bonna bano bakulaze waggulu chapter esooka nti awo Falaawo n'awa komandi batta abaana balenzi ne batta abaana balenzi ti baby is a boy, kill him. If it is a girl, let her live. But because the midwife feared God, they refused to obey the king's order. They allowed the boys to live. 2. Ngosome chapter esooka kanyiri aka 17. Bali mukuto kabaka wadde order. Ne mama yali agenda kwewa bataba omwana. Ne agenda kula omwana gwaze ndi wanjawulo. Jukira mama ayinayo Miriam. Ayinayo Alooni ne yabalaba ba bulijjo. Nino omwana akyuse nnyo kubana bazaala bulijjo. Ono omwana wanjawulo tinaloka amukweka emyezi 3. Ate amakulu agali wano akagambo Levi kamakulu n'akagambo married kitegeeza nti Alooni ne Miriam baazaalibwa naye nga abazadde si bampeta. Kitegeeza kwajukira Alooni mukulu wa Musa ate Miriam yatwala Musa yalabira Musa kuki ku kagga kiza Alooni Miriam ali mukulu kale kawala kakulu Alooni yali mukulu ngadirira Miriam kiza baazaalibwa si bagatte bampeta. Number 1 Katonda anyonya omuntu w'endagaano agenda okutaasa abaana ba Isirayiri okuva mu ki mu busibe emyaka 400 ayagala bataasa naye ayagala kukola ndagaano nabo so n'olwekyo anyonya omwana ow'endagaano kubanga Katonda wa ndagaano adiringa n'abantu ba ndagaano adiringa n'abalina endagaano mbabuulya if you have no covenant with God I'm sorry tulina endagaano y'ekibinja eya Yesu tulina endagaano eri person Ibrahim ayina endagaano ne Katonda ate ayina endagaano ey'okukomola ng'ekibinja yayina endagaano ye eya Holy Communion Ibrahim kyokka ate tulaba mu maaso ng'amaze okuzaala Isaaka ayina endagaano yakukomola bantu endagaano eyo ngenda kufuula kino kakati bakomole ng'akabonero ebyakirujjudde naye ayina eyiye kati tuli mu ndagaano ya Yesu Kristo ng'esiridde omwoyo omutukuvu naye Katonda yaga tukole naye endagaano personal because he is not a group God, he is a personal God.
We serve a personal God. Yali anyonya omwana na wandagaano kubanga ayagala kukola ndagaano bana ba Isirayiri. Endagaano ayagala kuzza ndagaano, kuzza bujja ndagaano. Kwa bali bamaze emyaka nga tebakola ndagaano jjajjaawe Ibrahim gye bagamba. Nga Katonda ayagala kuzza bujja ndagaano yenate. Nga tusajjiza na muntu atali wa ndagaano. N'abuuka Miriya, n'abuuka Alooni, bayibula abazadde be beesootinga abava mu kika ky'Abaleevi ne bafumbirigana, they got married, holy marriage. Bayibuli egamba ne bazaala omwana. Omwami ageruka mu omwana wanjawulo kubanga ekitanda kyabwe bali bakitukuzza nga buli ekizaalibwa kiba kitukuvu. Amakulu agali wano kufumbirwa obufumbo obutukuvu n'Abaleevi. Abaleevi mwana wa kusatu mu Yakobo be yazaala. Kubika ku bibiri Abaleevi mwana wa kusatu. Omwana ow'okusatu n'owokubiri baali basatu. Hallelujah. Amen. Anena asoka yani. Mwana ba Yakobo. Ruben addako. Simeon. Simeon wanji ne Levi bali basachimu. Simeon ne Levi bali basachimu nga tobawula. Toba tosa bawuluzamu. Bakanya chimu batesa chimu we bali bagenda. Okula revenge kubale abalo pinga muwala sister wabo Simoni ne Levi. Simoni yaleta kiteeso Levi n'agobera kuba bakanya kimu yakulaga makulu agali wano kuba bane tufunamu how together Mukama yebaziwe. Amen. Kama nyamba niyo batuli fenna yakulaga makulu agali yawo Mukama yebazi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mukama yebazwe. Simeon tata wawe we yali awa nga blessing abaana be yaba blessing okusizira ng'ejja abamanyimu. Bible ya omukyala n'omwami ova mu kika ky'Abaleevi. Bo abakyala bangi bazaala abaana era bali batabana balenzi. Bonna bazaala abaana balenzi. Lwaki Bible egambe wali tino ne bagala okutta abaana balenzi n'abawala? Lwaki ono mwezi bamwawula? Lwaki family y'abano bo bajijje ne bajoogerako ne bajawula ku family z'abalala? Kubanga bava mu kika ky'Abaleevi. Weebuuze ekibuuzo mu kutugwa mpuliza nga ndaba ngwayiga Bible. Todduka misinde egenda ku Musa ng'agenze mu ddungu ali Misiri akuze kabona. Todduka yeeyo weebuuze ekibuuzo. Lwaki mu family zonna ezazaala abaana balenzi balonde eno Bible ejoogerako? Ekisooka bassamu ekitiibwa mu bufumbo okukola obufumbo obutukuvu. Kyekisooka kubanga obufumbo buweesa Katonda ekitiibwa. Holy marriage, obufumbo obutukuvu. Kwa Katonda agamba tino be holy because I am holy. Mwiba tukuvu kubanga nange ndi mutukuvu. Wokola obufumbo obutukuvu oba muwadde ekitiibwa. Obasazewo obe ni mutukuvu kubanga naye mutukuvu. Number 1 kyekyo lwaki balonda family eno. Ekyokubiri bali bava mu kika ky'Abaleevi. Weebuuze ekibuuzo lwaki Bible ega ekika ky'Abaleevi? Awo Bible ng'ekuzaayo ku musingi ogw'Abaleevi. Tolina mpaka kagenda kusiba Musa nga tumaze kutegeera makulu g'Abaleevi bano onoogategeera. Ojja tegeera lwaki Katonda we yali anyoonya n'ayamba Musa yawonya muganda lwaki tayonya mulala. Si kuba nti nno anyonyeza muganda we teri mulala kubanga muganda we nawe yazaalibwa abazadde ava mu kika ky'Abaleevi. Lwaki alangirira Yesu okujja kwa Yesu? Lwaki ava mu kika? Lwaki ava mu wa Elizabeth ne Zakariya? Lwaki ava mu abo? Kubanga baali bava mu kika ky'Abaleevi. Elizabeth ne Zakariya bava mu kika ky'Abaleevi. Era nga balina okuvamu omwana agenda okulangirira Yesu. Weebuuze ekibuuzo lwaki Baleevi? Bible egamba nti noza Abaleevi bwe munaawanga ekimu eky'ekkumi. Agamba Musa timubika byonna noze Baleevi be banampeerezanga watukuvu abatukuvu. Abaleevi muvamu bakabona, muvamu abakadde b'ekkanisa n'abadinkoni,
omulembe gwa Musa ne Dawudi endagaano enkadde yonna buli kola mu Bayibuli nti kabona oyava mu Baleevi wangi buli wala wati nono abakadde ensanvu Baleevi nti abo abadinkoni abo mu Malaki abadinkoni n'abakadde b'ekkanisa babulira enjiri ne batandika okukola ssente babeezeewo obuweereza Katonda n'anyiiga n'agamba mu Malaki bagambe abantu abalala batali bakadde b'ekkanisa Baleevi babuuze lwaki banziba lwaki tewaba kimu kya 10 kiweebwayo mu nnyumba ye muleme okubulamu emmere kitegeeza Abaleevi mumpulya bulungi abakadde b'ekkanisa n'abadinkoni bagenda nga ne bapakasa ne bafuna ekyokulya ne baweereza Katonda bapakasanga basobole okubuulira enjiri nga tebakyalina babawa ssente basaponi abuweereza kuba abantu bati bayiwa kimu kya 10 tebawa kiweebwayo oluvannyuma lw'emyaka 7 nga bali mu busibe e Babilooni nga tebakyawo kimu kya 10 Abaleevi bataka okugenda okukola obudde bwa Katonda ne busalibwako nga tebakyalina nnyo obudde bwa Katonda kubanga bakola emirimu mingi Katonda n'agamba Malaki bagambe Malaki 3 lwaki banziba ekiweebwayo bagasiba bine banziba ekimu ekya 10 n'ekiweebwayo wangi Baleevi weebuuza ekibuuzo lwaki Baleevi Ruben yasooka addako Simiyoni oda y'abaana baani ba Yakobo addako ani Omuleevi owookuna Juda kyemakulu nodde n'okudda n'obuuza abasatu yabazaala mu baana mu mukazi ki mukike mukazi gwe yakolerera emyaka 7 yakolera omukazi emyaka 7 ne bamuwa mulala n'azaala abo yamukolera emyaka 7 emyaka 14 taimuzito kibale neesanga nga ono gwakoleredde emyaka 14 tazaala mwayi waki tazaala assa akasayi ka taata we sina taata kajjajja azadde omukazi ayitibwa Saara tazaala atuze ku Rebeka naye tazaala n'omuzukulu afunye omukazi naye tazaala musingi kibanagala okulangira Yesu nabo tebazaala balina ozaala omwana alangira Yesu naye tebazaala kyokka neyaleeta Yesu yazaala Yesu yetalabanku musajja nga naye takakasa oba azaala batazaala Mariyamu tamanyi oba azaala kubanga mbeerera mulengera ekyama ekiri mu byawandiikibwa together Isaaka yazaala balongo wangi yazaala balongo Yakobo teyazaala balongo mutabani we n'azaala abalongo Yusufu n'azaala balongo bonna balenzi together oba omuntu kyambi kwekinyeera okubalaga Levi ne Simon oba Simiyoni baali bakwatagana nga decision Simiyoni wakola decision Levi agigobera bugoberezi taddamu kati wulira soma Genesis chapter 49 verse 5 wano Yakobo agenda kufa naye ali blessing abaana be abawa mukisa wangi abawaki abawa mukisa Genesis chapter 49 verse 5 lubereberye ana mwenda akanyiriri kakutano you are so smart atuza tuli mu Genesis 49 verse 5 Simeon and Levi are two of a kind. Their weapons are instruments of violence. May I never join in their meetings. May I never be party to their plans. For in their anger they murdered men, and they crept oxen just for support. A curse on their anger, for it is fierce. A curse on their wrath, for it is crucial. I will scatter them among the descendants of Jacob. I will despise them throughout Israel. Soma Rachi, Soma Eyoruganda. Genesis 49, verse 5. Yangu yako. Ampuliza tuli mu Genesis
49 verse 5 kenjera kali mu phase esookeyo ne yokubiri phase esooka ne yokubiri in fact verse 5 yokka njagala Simeoni ne Levi baluganda ebitala byabwe byakulwanyisa byamaanyi mukaaga siba wakati awo how to get ekiruganda tikijewulibwa kyenjagala yeruzuengamba Simeon and Levi are two of one kind eyeruzume egambye Simeon and Levi are two babiri neba bachikula kimu one kind oba bachikula kimu basa kimu era wabayi wera blessing abaana be bonna bano yabagatta wera blessing abaana be bana babiri yabagatta teyabawula abayi bonna yabawula naye bano bo yabagatta babiri lwaki kubanga namba 3 nabagabe mu emabegako namba 3 namba ya Katonda God the Father Katonda kitaffe God the Son Katonda mwana and God the Holy Spirit. Chiva Ruben is the firstborn. Tumutwaite oyo Katonda. Aluchikira Katonda God the Father oyo Katonda. Are we together? Amen. Amen. Are we together? Amen. Then Simeon oyo Yesu. Levi oyo mwana mutukuvu. Chorati Yesu no mwana mutukuvu tosola bawo kanya. Omuntu agendera nnyo kwono kyagamba. Era ne Simeon yasalira ngawo Levi. Tugende tubakube. Balopinga ta muwala waffe. Levi nga tugende tubakube. Kubanga Levi achikira moyo mutukuvu. Namba mwana wa kusatu. God the Holy Spirit. Levi ono. Chubaya abalevi mwe muva bakabona. Mwe muva abadikoni. Mwana wachi achikira moyo mutukuvu. Atekikiro kuba mudinkoni wo mukadde we kanisa waberako omwoyo mutukuvu nga okola decision ez'ekintu ekikulu omuntu byakulembera wanga mudinkoni ng'ebigambo by'oyogera omuntu yamala bikuwa kati nabyayita nti bebasobola bokka okunsembererako abaleevi abo lwaki kuba yali amanya ekyama ekiri mu bana abaana ebika bino kati yetefa ku baana nsobi baakola agenda ku kika lwaki yakisaawo lwaki yitira Yakobo kuzaala abaana abakazi banjawulo wanji nti Levi ne Simeon bachikula kimu bali babiri naye bachikula kimu kubanga Yesu n'omwoyo mutukuvu tosobola kubaawukanyamu batambulira wamu. Yesu yali talina maanyi n'omuyita Yesu n'ayitibwa Jesus Christ anointed nti Yesu Kristo kitegeeza yafukibwako amafuta anagafukako amafuta omwoyo mutukuvu kiba ntino awo Yesu namuwa erinnya eryokubiri ery'omwoyo mutukuvu lye bayita Christ Jesus Christ ne beegatta omwoyo mutukuvu tosobola kubanga olina Yesu nga tolina mwoyo mutukuvu oba tojjudde kubanga Yesu musaayi omwoyo mutukuvu mazzi kyokka omusaayi okukola gubaamu omusaayi n'amazzi byegatta omuntu okukola obulamu bw'omuntu bulimu omusaayi n'amazzi tosobola muntu kusigaza omusaayi kujjemu amazzi omujjemu amazzi ajja kufa wanga sigaza amazzi kujjemu omusaayi era ajja kufa tosobola kubyawula bitambulira wamu Simeon ne Levi bakikula kimu Kristo n'omwoyo mutukuvu kiba Levi byonna Levi ebyokulasa bye bakozesa instruments of violence. Yesu wajja wana kumuta mizimu violence ebeerawo. Yesu wajja kutu violence ebeerawo. Mizimu kuva ku bantu gibaka sukeri omuntu wajja naye ekimu tobaawula. Ebyokulasa bya violence. Lapa musingi tusookeddewa ku Musa waji batusindise. Waji batusindise. Kibaite emisingi. Katuli mu Baleevi lwaki tugenzeeyo tumaye mu Musa lwaki azalwa Baleevi kubanga Abaleevi muva mu bakabona katoga Musa jaba ekyawandikibwa ekyo tugende buzibe mu maaso Katonda wagati Abaleevi bennonze be munawange ekimwe eky'ekumi beba nakolanga emirimu gyange
egy'okuweereza egy'obudinkoni n'egy'obukadde. Era ne Dawudi bwe yali asenka administration agiwe mutabani we yasenka ng'amuga nti Abaleevi be balina okukola bino ne bino ne bino. Tebakuba bivuga. Yali wawa ekika ekivama ku bivuga. Ekika. Nga kyo kika kyali bakubi ba bivuga. Naddala ekika kya Yuda. Kiba Dawudi ava omwo. Aho tugeba. Era wabona naye n'ensonga Yesu yali alina kuva mu Rubeni kuba ye first born. Naye lwaki Yesu ava mu kika kya Yuda? Kigasa nkibagamba. Lwaki Yesu ava mu kika kya Yuda? Kubanga first born yakola ekiswaza mu maaso ga kitaawe. First born Rubeni yeegoma mukazi wa kitaawe Yakobo. Nibaka naye n'amuzaalamu omwana. Yakobo n'anyiiga. Era Yakobo we yali amuwa omukisa. Bwe yamugamba Yakobo. Genesis chapter 49 verse 2 verse 3. Reuben, you are my firstborn, my strength, the shadow of my vigorous youth. You are first in rank and first in power, but you are as unruly as a flood. Toli muzibu wa kufuga ng'amataba. Gwe firstborn wange, gwe maanyi gange, omwana w'obuvubuka bwange, gwasooka mu lwanka ate gwasooka mu maanyi. Naye oli muzibu wa kufuga, olinga mataba. Wani? Olinga mataba. And you will be first no longer. Era tokyali mwana asooka. Amugobi. Wani? Tokyali mwana akola ki? Asooka. For you went to bed with my wife. Kubanga wagenda mu kitanda ne wegatta ne mukyala wange. You defiled my marriage coach. Wayonoona obufumbo bwange. What, Reuben? We are filled with firstborn. Katonda taliiwo. Yakuba ne mukuwa mukisa. Katonda tabiriimu. Ne Katonda n'alonda firstborn okusinziira ku Yohani ku Yakobo. Gwe mwana gwampuliriza. Kyamakulu okuwa ekitiibwa taatawo ne maamawo. Kubanga emikisa gyo giva ku taatawo ne maamawo. Tuwa Bayibuli egamba nti no tekangamu ekitiibwa bazadde babo okunsi ennaku zo. Sangamu ekitiibwa bazadde bo ennaku ze ez'okunsi zikongerwengako. Kubanga omuzadde w'omukisa gwakuwa ebigabo byakwogererako byamakulu nnyo Katonda abissaamu ekitiibwa kubanga yabakuwa. Kubanga Katonda igwe mwana gwe bazadde bo Katonda abankireeta entya. God gave you your parents. Oh, God gave your parents you. Katonda yawa bazadde bo gwe. Kati buli kibakwatulako bakwatulako omukisa akwa mukisa. Okujja ko muzadde wo abanga tali connected ne Katonda nga ye wayogera ebikolimo Katonda akulwanira. Out together. Reuben bamuje ko firstborn. Yabakana mukachitawe mbuliri. Nalo no bufumo bwa kitawe. Katonda tabirimu niye amuje ko firstborn. Juka bino bika 12 bya Isiraeli. Yesu yagenda kuva ono Daudi na bagenda kuva wano. Katulizo omwana w'okuna. Ayitibwa Juda, omwana w'okuna. Your brothers will praise you. Bagala bajja kutendereza. Lwaki Yesu ava wano? Mukika kya Yuda. Kyova ba Daudi. Siru y'endagaano ye. Nabagamba mu Samoni zaffe Samoni ezemaga ngansubisa yasukira da ku covenant. Nja kugiddamu ku covenant. Siru ya Daudi yali praise yali 10. Yesiru. Yaffe kukuno mulembe ya Yesu mwe mutuvuye yakolanga siru w'endagaano yaffe. Negono ya Daudi nga praise. Olayo gye kiva wono Yakuba wa omwana w'omukisa w'okuna. Nabagambe namba ffe tegeeza ki? Yesu. Namba ffe tegeeza Yesu. Complete Jesus. Complete Jesus. Matthew, Marko, Luka, John. Lion, Pologoma, Ox, Son of Man, and Eagle. Wanji. Era bona balina colors zaabo. Abo enjiri ennya. Colors ezo ziri mu ndagaano enkadde. Bino tugenda kubeera mu season eno. Biri mu ndagaano enkadde. Purple,
Matthew kala ya purple. Purple etegeeza a color of your light oba a color kala ya yobulangira. Purple kala ya bulangira, kala ya Yesu purple. Tuwa yabagambanga nnyo musige ngawo purple, musige purple, beautify the building with purple. Wanga purple kala ya lulyo lwa kabaka, lulyo. Tuwa Matayo kala ye is a purple. Wanga yawanika Yesu ndiye kabaka. Right together. Amen. Ate kala ya Yohana oba kala ya John the gospel ya blue. Kwa blue achikira son of God. How together. Tujja kuzira bazonna zonna. Blue ategeeza son of God. Red the blood of Jesus. Kama yebazi. Purple kala ya lulyo lwa bulangira. Kitegeeza Yesu ibyo walulangira kabaka ava mu lulangira lwa Daudi. Je kala ya purple. Mundagani kadijwa katonya baga musenga purple ezo. Purple, red, white. White ategeeza glory kitibwa. How together. Tubaye wajja Yesu kitangana. We yali asabe naya kaya ngoyize. Era n'ekyambo kyo kyali kyakayaka white kitibwa glory. How together. Mukama yebazwe. Nti tuli mu Genesis chapter 49 verse 8. Ba blessing mwana wa akuna. Ti Judah, your brothers will praise you. Ti Judah, bagana banakutenderezanga. Kyokka Yuda yasaba dinari ya 3 ez'okutunda. Muganda wa Yusufu. Ngenda kulaga lwaki agenda fuka first born. Tuli ku musingi. You will grasp your enemies by the neck. Balabe wao no bawangula onobatta ngo basaya ku nsingo ba ku nsingo zaabwe. Alugeva. All your relatives will bow before you. Jesus. Bonna baganda bo obasina baganda bo bonna ab'ekikakyo banakuvunamira. How together. How together. Banakola batya? Banakuvunamira. Ngene maso? Judah, my son. Kati bali bwa bagambye eki. Wenga you are my firstborn namala. Balibu nalogabe tino mwe muli of two kind Rubeni chokati ku Judah mugambe Judah, you are my son. Judah oli mutabani wange. Yakubu ayigira mu kifanyi kya Katonda. Yuga nabanye etegeeza Katonda etegeeza Yesu bibagambi. Kati atwa ku Judah yamugamba you are my son. Chokaba itabagambi. Rubeni amugambe you are my firstborn. Not my firstborn son, my firstborn, my strength. But wa Simeon you are two of one kind. Atuse ku Judah mugambe tino olwo mwenda Judah, my son is a young lion. Empologomento.